osobola okukola comedy oyo ku President Museveni. Gwe Maria kino kyokola abantu bangi balabe kubo yagala okulinya mu Kulani. Balabe kubo yagamba nze nsobola okulinya mu Kulani. Gendo nonye byafaayo bi. Bwafa n'okugulu okwayagala okwagira okwagira mu Kulani. Tebamanyi na gyekuli mpaka kati. Anti bo balowooza olw'okuba security bali emabega. Ate security bagamba kola ebyo. Joe Biden ne waba yakuli emabega gwe Maria ki? Joe Biden ne wabanga yakuli emabega. Chichi. Kudini fe, we are ready to lose our lives. Kufride mugena kwa. Tuagala tulabe. Tuwanike mikono kunutu. Fe tuagame demizikite. Fe netuchi afa yoba sipulimu evude ya ah. Ensonga zino fe tuze malira. Kubango besila mu Uganda wafu kama mulekua. Mugena kula mti. Tugena gira tutu. Uyo Mariachi tulabe. Tuagala tulabe. Waluo msajia. Bami ito Olaxes. Sagala mwita Ismah. Sagala mwita Ismah. Yagambye abantu amazzi ge bajja nago tap water. Allah nina bibagamba zamu zamu ye Ismah agamba tap water. Osobola okudda gwe Ismah. Nojerega NRM. Nojerega President Museveni. Nokube bituli mu first family. Nokube bituli mu first lady. Nogamba wabe. Limba baba na siba be yalimba ibikoze bitya oyinzo byogera yabazala mugundi oyinzo byogera mumula abantu kubona abona ngo omuntu ayina gyavudde abantu gyabaloza muno yali sente nga avudde wanne kino si kyabote takirina atasabiriza busabiriza mwenga temumanyine musasira abantu ayi Allah omusajja yeyita Ismah gwasinga okumumanya ajerege ddiini yo ebyo tubikugamba naye Allah obimanyi. Tukusaba omukwate afuke ekyokulabirako. Bantu bangi bakoze fujjo mu nsi muno nga balowooza bakiwagi. Niyo leetaako. Gwe nodda ku ddiini nga gy'omanyiira togamba muno simabuno otuuse ku ddala eri-resizing obusiraamu mbu okwata Kulani ensobi kubanga alowooza ayina security alowooza ayina ki ffe katuwaabe ffe katugambe Mungu. What? Ayi Allah edwa tugenda kusaba. Ayi Allah tukusaba omukwate n'aba muli emabega. Check microphone 1 2. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ino bajita breaking tubalete tusobola kulinda. Seka na ngamba jangu, tuwelenga tuisawe nsonga zinu. Natusawa kuinda lua kutano. Natusawa tuka lua kutano. Because seka mleta lua kutano. Neke mle ise chitegeza waluo, akaguira o. Oshitegera, tulipad by baganda wange awala mobile shop UG. Baga manti wabuo ina gadget, etukiri deli kumutindo. Gina ku www.mobileshop.ug. Obelengo tegera chenku gamba. Oshitegera, so nsonga zitulese wano, nga nakatai, tekana sala, zinsonga zigeda masu. MC Mariach ne Ismah Olaxes. Nino butambi bwe bampereza nenda banga sibitegera bulungi ne banadini batangaze muko. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Abibitiwa fenamu nsimu no buli omwa ina byakola. Buli omwa ina byakola. Era buli omu wa dembe. Yeah. Naye enkomerero ya fomu ne waba akola ki? Omune waba munna maje ne waba atya. Wadde si musiraamu era basembyayo ebintu ebiraga nti nno ayina gyalaga. Otyo. Amakulu eddiini. Mu nsi muno ekiri ku topu w'omuntu. Ddiini. Topu w'omuntu. Topu w'omuntu. Omuntu abeera n'ebintu kye kisembayo. Omuntu abeera na kino abeera kino byonna byonna byonna. Naye ddiini. Byonna obikola. Byonna obikola ky'ovola beno mu busiraamu. Omune waba abadda ekisemba y'omubulamu bwe kumusaalira. Era n'eri bamusabira. Eri bateekawo embeera nti waliwo embeera ya kiyama. Kubanga bwe bubumbwa bw'omuntu. Bino ebintu situwagala. Mariachi. MC Mariachi. N'erinnya lye terimanikiddwa. Komediyani guno si gwe gusoose. Guno sigwe gusose. Kati yagenze n'agamba nga omanyi ebintu byenkola comedy numba amadini numba gundi ne numba amawanga n'enkola kya a
mwera mu bechanyiziza mwe bakastoma bange tetwagala wetonde olwokuba mbasira mulimu abakuwagira ekyokola lofuse munnanfuzi kwamba okuba yakanya n'osirikira kubanga this is not the first time yachigirako omugenseka muzata Allahu maghfiru wa rahmu na amugambako kubanga ibintu byakujeja abasiraamu simanya nze mbagala nnyo basavinga tebasala birevu oko ku savinga tebasibisaba tebasibisaba kazi mviri oko ku savinga bamba le mpale ezili waggulu oko ku savinga nebo ogena mu chachi baba baline mizina lwizo ku luzulimu no nemba siraamu mwalimu yabera ne kamukala kasa na kuga Qurani jajeja ebe byajeja bigambo bya Allah ekisoka wali waba yayi omanyize ku dini sina abantu bayina kibatamanyi nze njagala Allah ne nabbi njagala dini okusinga obulamu bwange abo we bali nze njagala Allah ne nabbi njagala dini okusinga obulamu bwange kitegeeza njagala Allah jalla jonna nabbi wange njagala dini yange okusinga mama wange kubanga essaawa eno yali ogwensi okusinga kitange okusinga abaana bange kati atenze sirinze ka kitegeeza we manjagala dini okusinga obulamu bwange kitegeeza nze okuluzinga obulamu edini esigale ulayisi nze okuluzinga okumanya agamba mbu nno katemba mbu simanya mwajja ssente ekisooka ebyo ebigambo aba komedi asobola bikola mu President Museveni oba mu jeno muhozi soko kadem ebyo ebigambo anti agamba simanya ngambo emmanyi ndete ebisanyusa ndete esawe ne bintu ebisanyusa abantu bye baagala bwe kibanga kyo yagala bwe kaka banga sika manyiro omanyo omusajja oyo omukulu oyo Mariach gura kubola bango oyo omusajja omukulu guno omulembe gw'obuzabuza ffe tuli bagezi mbuka le bekyanyiziza nza bekyanyiziza omanyirani kati ogenda kukitegeera osobola okukola komedi oyo ku President Museveni ng'agamba atya ng'ogamba nti nno n'amujerega najerega abaana ba President Museveni najereka Janet Museveni bebuzaabuza first family naye nze mbaga tebalina ssente banaku tebategeera nga kwega asobola okubikola ebyo nedda asobola okukola komedi ng'abajerega ng'abavuma ng'ali ku muzeeyi oba ng'ali ku jjeno muhoozi asobola ekyo akisobola kati nno bwe kibanga atya okubeera ku muzeeyi okukola komedi ekyo nno yadde yaddeko naye gano yawalampima bino yawalampye kirala osigira ekyokulala abantu ababeera mu komedi Faruku njagala ombulire presenter ki obani ya hosting omuntu olaba ne obera bweri ku TV notandika okulumba mu Museveni aba ne baba kwagala benyina bopo zino bagamba ne omusajja ekitufu tetumwagala naye wandiyogedde birala omusajja muveeko era abantu tebabeera bw'otandika okulumba mu Museveni ngo abantu tebabeerawo okujjako abantu abaasalawo ate nabo nga lwabo bali emabega bazungu nibugira nemba munyumya mizikiti eyo wayo musajja wandi mugize ni abantu mbebera mutya mu comedy nga bajirega Allah nga mukubenduru nawe no vaya tino jeno sala isha ngo musajja ajeje dini ajeja katonda we bitonde byonna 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 avvole ebigambo fetu sirike gwe Maria kino kyokola abantu banji balabe kubo yagala ko kulinya mu Qur'ani balabe kubo yagamba nze nsobola okulinya mu Qur'ani genda ononye ebyafaayo bye bwafa n'okugulu okwayagala okwagira okwagira mu Qur'ani tebamanyi naje kuli mpaka kati balabe kubo mpaka kati tebamanyi naje kuli omusajja e France gwanga siri abasiraamu yayingira mu kibiina nono balina baana bato ng'akuba katuni akuba nabbi katuni omwana amugamba otusomesa naye ng'ogerega nabbi waffe naye ng'abasiraamu e France batono naagira n'agenda ewa kanajja namuggyako omutwe tafuddeeyo begwanga lyalimu tafuddeeyo yanga boy lwaki okuba nabbi waffe mu katuni France yateekebwa kazito pulezidenti n'agamba baateekebwa kazito mu nsi yonna
oyo president wa France kati ate miskini Mariach bisati banaba yaye kibatamanyi bano ba Mariach nti abantu bebali nabo wadde baniga ba Musa ba Hassan eddini mitima mweri byafayo che bilala wane Uganda byabala bilala bilako mulinde ali wena yavuma uma lumulinde ngavuma ata fasichurite gweriye mabega sichurite gweriye mabega tunulire mfa yaiga yatekanga mwe kanzu naagira bwagira bwati ataddemo omuge bwakolatia ne mfaye nakati wenyini nyini weyafaguze nabalala gundi weyogera statement kasali nikusasira ne bamugana gamba amuzemira ninga katonda bamugamba Natandika okube simu ngati bachakwata. Natandika okube simu ngati bachakwata. Bo bali bamanye dini cho kitegeza. Bamanyi bamanyi cho kitegeza. Nabantu bo tasubira basobola okujja yemitwe. Nabantu bo tasubira bajje mitwe gamba nedda. Bo badoloza muno bachalibo ku dini. Abantu dini batabukira. Dini bantu batabuka. Just ebebo lebo buza akoleza. Okwo okujeja tetusobola kukiriza. Si yeyeka ba comedian zimwe na content munonye walala zenyira ku musitse ndiro president Museveni eh zenyira ku president Museveni zenyira ku Bobi Wine oh eh ha eh zenyira ku president Museveni zenyira ku Bobi Wine zenyira ku saba sajja eh nawe ndozo olabye eh yo ba kati olaba olaba bo zenyira ku chitonde chinno saba sajja ofa kati ate awo kati ate katibiwero bwabati akabaka bwe kibanga ati akabaka ebibiwero okumukola mu comedy okumukola mu comedy bwe kibanga ati akabaka okumukola mu comedy otya president mseme okumukola mu comedy abono newo bakola newo ano kudini gwe Mariach choza nyira ko tukimanye and it's not the first time it's not the first time yarachikozeko eh mabega yarachikozeko ali eyo miti mbubane emoso wabikole deyo deyo mu audience chesimanyo baba silamba nadano okudda deyo wadwana aba wakalu ogambe ulinge yetonda tolinga tofayo ne bote etonda wabewa abakubere mabega tulabo bono malako tuberewa abaku e weekend tulamu na be South Africa baba agame mbuno togeza no linyako bamulinge abe South Africa bagame abe South Africa balanze kadina kalaba yabantu ngabana South Africa. Baina ne bagamba nti no Mariach. Ekirungi bakulangojja. Ne bagamba tulagidde ensolo zaffe. Nesi ettaka linogera. Kati abo nno biwero. Ku lwokutaano. Fe ku Juma tugenda kwanika mikono kunutu. What? Ku Juma ku lwokutaano. Wero ne namuli emabega n'agamba namwe temukisusa toba miti. Miti yetonze. Dayo mwe wabadde. Adeno msiramu nafe. Twagala. Tugambe ayi Allah echo kitonde cho fetuko zogwa fetuki ne ekiganyi tumukutukwatire. Friday mugambe Friday mugena kola mpa. Anti baba looza. Olokuba security bali emabega. Ate security bagamba kola ebyo. Bako esabwi baloza anti emabega nene bona Joe Biden ne waba yakuliye emabega gwe Mariach. Joe Biden ne wabanga yakuliye emabega. Kudini fe we are ready to lose our lives. Ku Friday mugena ko. Twagala tulabe. Tuwanike mikono kunutu. Fe twagambe demizikite. Fe tukyafayo basipulimu evude a ah, ensonga zino fe tuzemalira. Kubango bisira mu Uganda twafuka bamulekwa. Mugena kola muti. Tugenda gira tutu. Uyo Mariach tulabe. Twagala tulabe. Ani asinga. Twagala tulabe. Ati ogena ne weri jalija zibaluo no muislamu akulie mabega gama nama temo chitusa yabiyogedda ali gwe gusose oyo Mariach gwe gusose okubera nga ngavole dini anti yetonze ajeregan mukwetonda kwe mwagala yetonda ati addeyo wali mu comedy sima wa we yabikolera addeyo wali ekira lo kwetonda kwe kuno tetuka kubanga ya chikola omanyo omuntu buli wetonda na agiro yobate yetonze okwetondira abantu wabula bivire ko ddala bane dini busilamu nze nesonyi ebintu bye dini komedi addeyo wali
Nje nandi lowozeza ba comedian besonyiwa madini gonna. Mwesonyiwe bintu bya katonda, mubyesonyiwe. Bizibu mwesonyiwe nze nkubulide. Eneteko gwe oyi osgwe bichuka. Osobola okuddeyo noberanga ne ku map abantu babuza bane gundi jali. Ebyadda. Nenga Mungu asobola kukukwata. Noberawo ngo ina mu kyalo joli nga wawumba. Ensine ekulabako. Ebyadda. Tukanga kanga. Bagambo yo sita. Ani sita? Aliwe sita? Mariach. Sita. Olaba kana akatono. Abane nsolo ziri oku. Zagala muga jambula. Atenga tuwata demu kati. Mungu asobola kutaka. Allahu. Gwerinda. Dero si mande. Dero mande. Tebule nakunya. Kubanga uliolo okutano nakumiemu omuliro. Yese yabade alam. Abane bagira kati. Tugenda kusoma kunutu. Afuke chokulabirako. Mpaka anga wakati kati wano. Ozeyo. We wabadde. Chokulwanyi sa chokulwanyi sa miti. Chokulwanyi sa chokulwanyi sa dua. Zoka. Awamu necho. Gwewebuze. Olatuna baloya basiramu. Omanyi baloya bakubisi munga bagala. Netuba gamba. Neda temugenda. Temugenda mukoti. Sebya kote tubiagala. Katumuteke wanene. Katumuteke muntandale yoyi ya muja mazagechi ama. Tulaboba. Tumugambe uu ya kujeja. Kubanga. Aba kubanga. Gwe mulundi ogusose. Atali miti. Katiba naye. Atebu agira. Alinga akudala gamba. Atemu na ankolachi. Olokuba. Akasente dandi za yagala ofune South Africa baamutiisizzaamu. Kati yagala kubalako agire gwe byozanyirako abaana ku ddiini bazibu. Ani amugamba okwetonda? Okwetonda kumulinga bagamba kwabadde kwa afete ekisoka teri amugambe kwetonda. Nze musere meja so fulme siri amugambe sina mugamba kwetonda. Wabula yeddeko. Yekube mu kifuba. Kubanga ebyo bigambo wana asobola okwogera okusanyusa aba nenga mutima musigadde mu kirala. Nga inabi yaba daisawo. Abivire kudala totale. Totale. Oyinza okulaba muno supreme tevudeyo kwogera ko neve tuli baamanyi okusinga supreme council. Abaana abaniga gye bali ba Muhammad basula abali b'ebikoola ng'eddiini yaabwe baluma. Bonyiga ku pesa y'eddiini. Abaana gye balinze we nasaziza munde bangambye seeka twaliyo. Neko otugambye omusajja oyo abaniga. Ne bagamba teku kasito oyogera. Tuddamu. Ne bagamba wuyo. Munoonya abasaalire. Kagenda abasaalire anti mwabaddewo nga ajerega eddiini. Maniga leka. Kati gwe Mariachi. Mugenda ne mukola katemba. Kano kaweddemu. Kano kaweddemu. Ujirega. Uyagala nyo saving. Ite tusalabirevu. Tusavinga. Kulebo kuje. Njagala nyaba silamu. Mumutu ula kutaka. Luachi to gamba. Ntino. Abantu wanabona batasalabirevu. Abaniga. Bachiko ngambo tebabisala. Kuga. Kumanyira dini ya abu silamu. Tebagira bakazi mviri. Simata tutu ula kutaka. Because they bitia. Kale. Okukujeja. Okukujeja. Buno bubaka sigwe weka. Neba komedia ni banno. Bonna. Neba nabiyabu. Kabani. Wado omulalawo omuyayi ha. Aina bega najayo. Ano. Waliawo yefula kaliba. Nchavunule ndoto. Yaka manange ni musilamu. Sima yabiko zebiti ya. Yaliya gila kusefuka. Sefuka ya gena nava mukomera. Nagamba. Nde sija kuna abaddagala. Kubange dini yangitekiriza. Gwe, tole tano bya dini. Ulia izilamaizi. Because... Makubana li South Africa. Nenga mba haa. Ne mulinze. Mulinze. Ademu. Yagama antino. Muga ya ne izilamaizi ngebintu. Kalija. Uyino kuna abaddagala. Uyino musilamu. Anti avude mukomera bayina mbunne ntege avude mukomera anti nobuke ddagala nanyonyola awe ebintu wonutina kalicha yaffe ngaba basajja abaganda kati senga bakwatango simanya abo otambule nyo kitoke kyosanga kati senga bakwatango lirandani ekitoko genda kizangawa ngaba kutadde yo nabirawa nengo olaba ajerege ddini gwayinza okweza anti no naye nkulayirira Allah naye musilamu yeyita musilamu
nebi akola abera bera koko ne tulinze kintu echi tumutekeyo echi njagala kubanga bwane ulira ja kuchitegera wallahi oba yeyita musajja ave ya lumbe ku busiraamu echi ne waba asaga ajja kuchitegera ne bakamabe webanga webali baje mugamba ah kotandise ebyo vaye debali kotandise ebyo ebintu byeddini munonye bintu bilala ebyo kuogera ko biyitirivu ebyo kuogera ko biyitirivu katati waliwo omulala aliwa tulaba Mariach yakoze tumukwata olokuba Mariach na kiddinganye guba kubanga muliro gusose twandi nimukanti no ne Mariach nigwe gubadde gwa kubiri olokuba si musiraamu twe nekati ate waliwo omuntu omubi aliwa ate nga ye aba musiraamu waliwo omusajja bamwita Olaxes sagala muyita Ismah sagala muyita Ismah yagambye mukulikeyo ku nyumba ya nabbi Muhammad kaba nyumba ya Allah eyo baitullah yajise ya nabbi atenga bwakangaza nze Qurani nze nasome dini okumanya nasome dini natukane kudale eri criticizing I can criticize Islam anyo ne gwe banaye oba simanyi se kimejenyi zakozesa mbu yasoma alikuda eri criticizing obusiraamu oyo yisima olwokuba yeyita omusiraamu yisima ekisoka ebintu byoyogedde byakujja mu busiraamu oba ekyo badde tokimanyi soko menye chi na chi na chi ogamba nti neye nyumba kaba nyumba ya nabbi echo chimu echo kubiri yagambye abantu amazige bajja nago tap water hey. Mbu maziga tap zamzam zamzam echo kaya sese muita luku ya neba dategeza zamzam kubanga go bajja naye yagambye tap water yukatemba waba warabu hii tap water Allah ni nabbi bagamba zamzam yeyisima agamba tap water yo oba naremerako yibula namugamba naye abasiraamu bana nange ndi musiraamu nzo kusoma kwenna soma kati criticizing obusiraamu owulira owulira Allah yagamba qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum ebe byayogedde bimujja mu busiraamu natuka nogamba nti no mumanyite wali nabbi wa sita ebigere gagwao agama munabbi yasita nebigere nabbi Muhammad we yasita ebigere nayogera nekirala nagama nti nati nekirala ba prophet bali babiri ovenyolo okufa kwa Muhammad Abu Bakari ne Umar bali abalaba tabusi bantu kitegeza ataddeko Uthman yatta abantu ali yatta abantu basuhaba Allah be yawejja nanga bachali balamu eyo nzikiriza jaliko kati oyataka twaka ali na isima kakano abantu bana abalaba gamba ikitegeza nabasiramu bulijo batulimba kubanga labane musiraamu nabwe kyagambye kiringa muntu wavayo mu nupu nga badda wagira nupu nafu na byayogeraga olaba no wa nupu obo muntu wava mwe nalemu olaba no we nalemu ayogera mazima no yogere ebigambe ebivole dini yavuddemo wallahi kino kanchogere wano wallahi billahi tallahi wa rabbul kaaba allo kuntu sako bulabe bonna aga amazzi zamuzamu gakyaliyo yeyisima agama ntapu wota nti leo olwokuba abantu bakyabibirivinga mukati abawarabu mbu bateekawo embeera yaabwe ne bagira omuntu ono kwegamba bamubuzeebuze bowe najeera ate gabeera gatya najeera embu kati sima yabikoze bitya ntapu wota ntapu wota yisima golo kuba ato bulabe bwo eri eddiini bwa amaanyi kubanga otulimu Allah bayere yogera kuba nanfusi yagamba innal munafiqina fi ddarki lasfali minan nari bagenda kuba wansi wentobo yomuki yomuliro ebyo Ismah byayogera Ibulake Mukasa njagala nkubuuze musobola okutandika okudda kwenaaleemu ne mujerega Ibulake Mukasa ne Ismah wadde Ibulake Mukasa ne kwegamba nga bwoseka musobola okudda ku NRM nogamba wabe seven batulimba bulimbi abuza wano bwalimba oyinza okutandika
nimuta nimujerega nga ibula kemo kaso omuhostinze yebwa abiyogera to bijjam nokamba wonese kanka omukuru anawulira atya osobola okudda gwe isima nojerega NRM nojerega president Museveni nokube bituli mu first family nokube bituli mu first lady nokamba wabe Balimba baba na siba be yalimba ibikoze bitya oyinzo byogera yabazala mugundi oyinzo byogera tebategera osobola byogera nze mumunda bira wano ndiwe nani ni bagira basajja bantu babi osobola byogera nodda ku dini jogamba ambunno yiyo tuvula amula baba ntunga babona abona ngate mumanyi lwaki babona abona omunava ku cheyo after 50 years kubanga Ismah agenda mu 70 and above anida 70 and above basajja basala emyaka tanakola ki abasajja basajja bakulu kwebuza magezi anti bagambye wefulo omulalu walona emyaka banne bajjajja muno n'omusajja musajja munamo mumula abantu kubona abona ng'omuntu alina gy'avudde abantu gyebalowooza muno ewali ssente ng'avudde walina ekinusu kyabo tetakirina atasabiriza busabiriza mwenga temumanyi ne musaasira abantu mulaba muntu keera ntya ng'atetenkanyizza tayina mukazi mwene mulowooza abantu alla abakwata naye kati ate walinnye gye gava nze ndi musiraamu munnaabwe bikoze bitya oli musiraamu ng'atojerega eddiini omusiraamu ana maddala ajerega eddiini nga byojerega bya ddiini wallahi billahi tallahi anti wagambye oli afizu lukurani nze ndi afizu ndi afizu lukurani nze ddala lye ndiko I can criticize Islam kitegeeza akwata kurani ensobi akwata ebigambo bya Allah Allah yasobya kyategeeza mwe bahujjaji mwenna abantu abali bagenze e Makka Ismah yagambye agamazi ge mudena kusiza muzambaba limbo yo tap water era nagambye enyumba gye mugendako nyumba ya nabbi we bamuwabula kubanga omuntu waba aseredde ekigambo ku lulimi nga boolaba we yabadde ayogera yagambye abazungu baba radha ayimini ntegeeza bawarabu olaba we kyaseredde yazzeemu n'atereeza yagenda nti n'abawarabu be baleeta sayansi oyo babalozeemu nozamuzamu naye nga tap water kati bineeno gamba mbuno kaba nyumba ya nabbi kitegeeza byonna byayogera basaba bali eri umaru uthumani ne ali umaru Ismah criticizing obusiraamu kati atoyo atuli mu binnyo abasiraamu mwenna bahaji Ismah agamba gye mwagenze nyumba ya nabbi si kaba si baitullah era agamba abawarabu babafera eyo siza muzaamu eddiini egamba oyo za muzaamu eddiini egamba ate eddiini egamba oyo zamu ne tugamba kino twagala Ismah naye afuuke ekyokulabirako atya twagala Ismah afuuke ekyokulabirako Ismah bw'ataava eyo oyo naye ku lwokutaano ate abasiraamu oyo gwe beesunze abasiraamu gwe beesunze oyo gwe tugenda okusinga ayi Allah omusajja yeeyita Ismah gw'asinga okumumanya ajerega eddiini yo ebyo tubikugamba naye Allah obimanyi tukusaba omukwate afuuke ekyokulabirako tukusaba omukwate afuuke ekyokulabirako tolaba mbu ne Sweden yadda nakinusu linda kuba kati oyo ayina akatwa kateeka mu bantu eyo birifu y'abantu gy'aliko hiyo dini yaffe gy'aliko hiyo dini gy'aliko yefuula omumanyibwe ne Ibulahimu gaamugana naye abasiraamu nze omanyi bwe mugenda ne mudda ku dini y'ebutambala eyakabalaza nze eddwala lye ndiko asobola okusoma tahiyatu Ismah watuuka okuyita kaaba nga n'omwana owa nassale asoma ku tawhidi ekisinga okunnuma yeekangabiriza alaga mumanyi kale ekisooka ye tayina kyamanyi naye waliwo abagambye ne bagamba nti no mulalu waliwo abagambye nti no oyo muki naye omulalu tabagambwa omulalu tabagambwa waliwo labyeko omulalu ajja n'apama muzikiti
kati obu eddaruliye omusiraamu ate nojerege ddiini ebintu byenzikiriza kitegeeza byayogera amenyawo hijja mpaji ya hijja gyamenyawo eyokutaano gyaliko ennamba gwe nkubuuzizza Isima asobola okuddaawo n'agerega gye n'omuseveni ne first family n'agikuba wali nga babagamba bamutulimba gwogamba ntino bano abaana babo nabbanja egundi si ya muzaala ono gwe olimba gwe si ya muzaala asobola byogera ebyo Faruku asobola byogera tasobola buli kaseera awaana buwanyi duno olutalo nzeme nsigala munze ka alulwana just kyatwagala mwechi fetuogerako bwaleta ebizibu fetubenga twatuusa twatuusa twayogerako ne Allah jalla jalalu tumusaba kufule ekyokulabirako tumusaba amufule ekyokulabirako anti olokutane tugenda okulangira ddala Mbula na ulida mugamba yetonde. Yetonde? Ayogera. Situmanyi lwachi tadambintu. Walai tusaba la jala jelalu watu sasiri. Situmanyi lwachi tadambu nsonge ndala. Content wabaku buze dambintu webidala. Content otanika kumanyira dini. Mujia muzunga zunga na agazi. Ovuma abantu abava kumikole jechitibwa. Bogamba ntibajia bazunga. Abava muhijja. Beba kubuza okubanga mu nsimu toyina mwana. Ovuma baki. Mujja muzunga. Mufu muntu jo mugulire kanzu muzunga zunga na amazi. Muga mantino rukuya. Tap water. Abantu abava mikole jebeyi. Asi ekonomi nawe buli muntu agira bwatyo. Bana abantu badira ebizibu byabwe. Kati ngono adira ebizibu bi. Naloza muno kinabulukira mudde. Mufacha kicho kusaba Allah mutase. Era kyovula bo muntu aliko chikolimo. Kubanga omuntu ali jani fune solution. Ateja atemere ttaka. Ono Ismah Kaweddemu. Okujja kate ekisoka ayino kudamu kutula shahada na asira mukabuto. Ebigambo byogere bimuja mbusiraamu. Wallahi yavudde mbusiraamu. Wallahi. Obo badoyagala. Omuntu ajagamba seka gwajja abantu mbusiraamu. Ati nsomye nzajja abantu mbusiraamu. Eddini ina amateeka nti bw'okola kino ofuluma obusiraamu nabisoma mbimanyi. Omuntu bw'ajjanga tayina wuzu mu muzikiti alinga amazzi gabaddewo nga tafunye wuzu n'asala eswala etuuka. Gwe omuntu bw'asala zuuli eba yali akanya n'asala ttaano ng'agenderedde n'agamba zuuli nsaddira akataano. Ekiba n'akubuuza n'agamba Faruku zuuli nsaddira akataano ate nfuuka okusoma alifata nsalidde nabbi. Ku mavivi nensoma kulu wallahu ahadu. Kusujudu nesuma kula uzu bila. Na gamba sula yange ntufu. Tiba ntufu. Kubange echo tuchimanyi. Na chino tumanyi ebijio muntu mbusiraamu. Nti omuntu bw'akola chino. Aba avudde mbusiraamu. Nze sinze Allah ya mutonda. Kula abillahi kudini ya Allah. Wa ayatihi na matekage. Wa rasulihi nekun nabbi kuntum tastazi. Bie mujeja. Ya gamba la taataziru. Temwe tonda. Kade kafaru tumbada imaniku. Mumazo kafu wala mufudde mbusiraamu. Oluvanyuma lw'obukkiriza bwammwe. Hiyo Qur'ani Allah watu waga musura tauba. Mukoleka temba mbirala. Mukoleka temba mbirala. Chitegeza ojereze mukamawo. Hamisi chigundu. Kubanga mama wa hamisi. Musajja nga twala bantu Makka. Omugamba tap water. Omanyi oyogera nnyo eje miyaka kye nagamba luli. Negalwe miyaka ejituka nga waliwo etekeddwa kubeera. Isima atekeddwa kubeera nga akola tawuba ebintu byakola miyaka gye kivubuka miyaka gya 5 ana. Nibwe buzibu okubeera nga his way is not supposed to be. Hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka alayya. Wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa asrih li fi dhurriyyati kusabira bana ne Allah bayak inni tubtu ilaiki miyaka ja kwetonda jiriwa eje jaba isima kuberawo mutawbai Allah sonyiwa na kusabira bana be bwabanga webali kwetonda sikubera ku TikTok nabantu bewunya njagala ambulire bantu mekabe miyaka je
abakola ebyo byakola okujjako omuntu ng'olikolaana oliko kikulimu vekiyandyenenyeza ennyo tomanya bye wakola mabega ogenderera Allah ajja kunyiga wallahi mpaka wallahi tulaba mbuno wekalakasa wekyanga buno obusiraamu sinnuupu gye wamanyira okubeera ng'oyisaamu olugaayo buno obusiraamu sinnuupu buno obusiraamu si Bobi Wine bino obusiraamu si balumbuye nojja n'ovuma n'ogerega n'analyzinga bino birala ajja kumukwata Allah kwata bati Firauna yakole fujjo okumala akaseera Allah mukwata mpola naye ati simugayavu ugamba Farao Allah mukwata mpola naye simugayavu mukwata mpola ine kitene mukwata mpola naye simugayavu buli byokola ababiraba Farao yamukola dia Farao yakole fujjo Allah namusindikira bannabbi mugende mu mugambeko nagana nagamba ana rabbukumul a'la nze katondo wa waguru eranga yishima ne Allah yakwata Firauna Allah yagamba fa akhadhahu Allah na qala la akhirati wal ula nakwata Firauna bwenti Firauna Allah bwamukwata nga amazo mulaga kubanga bwamalo mukwata bwati amazine gamumira Musa bwayasoma kabati nyanja na bana ba Israili Allah yalaga Firauna jalaga mukabuli ngali yemisota ibonyo Firauna yayagala okukiriza amantu berabbi haru Musa waha yayagala okutola shahada Allah agamba al'ana kasera kano olimba kasera kano kati ne Firauna kufujjo yali alina ngabuna kwa tabana batakwanswa mitolo musanvu abalenzi hakuli fujjo ne Allah bwe yamunyiga wewunye n'amazzi gamuzira Farao jali amazzi gamuwandula ne gagamba tusobola genda muntu mone lufa namba wati Neta kabamu zika muna yone limu wandula. Ali misiri. Chakula bilako. Ila kiyami saa. Awali misiri batite. Iye, abali misiri. Naba ntubati lugena bamu. Ali yao ila kiyami saa. Afuke chakula bilako. Alla buwa kuwa tatata. Bantu banji bako zefujo monsi muna ngabalo uzabachi waji. Nyole etako. Gwenoda kudini nga jomanyira. Toga amuno. Mbunu. Otuse kudale resizing obusiraamu. Mbuwa kuata kulani ensobi. Omanyi mwaba nafustambula na mwe. Ate abacha sinzo kuseddini abanamfusi ba hypocrites oyasuke kitendo kyobu namfusi simanyi amaziga zinedde bibya yogera Allah bo yabogera ko nagamba innal munafiqina fi ddarkil asfali minan nar bagena kubira wansi ku ntobaza jahannam biyo tamanyi rwachi tobireka nabi salama yagamba min husni islami almaru itarukuhu ma la yaani ebitakwa takubireke ibula kemukasa Era mu abasiraamu wallahi abanaddamu okuliriza isima mwenna Allah agenda batwaliramu mu abasiraamu okumuliriza okumufollowinga mumuanifollowinge mumubole ani deno dini gwe Faruku nedda sebo eno dini oyo isima yamanyidde Allah solution Eje emyaka tebaji wabula anti yefula kaliba ekimu ku bibiri tumuwadde wawe naku ezi biri mpaka ku lwakutaano abantu bagambye seeka nedda abasajja bano kubanga alooza ina security alooza ina ki feka tuwabe feka tugambe Mungu what ai Allah tugenda kusaba ai Allah tukusaba omukwate n'aba muli emabega Agamba ziga zamuzamu. Olimba abawarabu bafera abantu tap water. Kitegeeza ajerega gwe tukusaba omukwate n'aba muli emabega. Obakwate go abatonda go abazamaza gekyama. Mukwate n'aba muli emabega. Tulabo bono sigala waggulu. Aba muli emabega. Bulabanga je bali. Omusajja uyo kapo yagenze emakka akomeyo nezamuzamu wako bantu munyweko. Omala mumanyi? Mchala mama wa SK Mbuga bakozo mukolo batu abantu ne mama wabwe abantu banji bagenza abantu mama Miss Chigundu jolebe tajiba ku obusente be bakuyamba obamala mumanyi nti bazina tap water obamala mumanyi nti bazina tap water oyino obujulizi kuchoyogera tugenda kukolimira
tugenda kukulimira naba kulie mabega bafune ku chikoli eh abantu bazine zamu zamu oyo zamu zamu bwo munywa cho munywa lalla chakuwa oyo tap water tap water amazi tap water ogageragana na maziga national water sewage corporation oyo sewage corporation tap water mbutsimanya barabu bafera bufezi bantu kuga nuyogira ebigambe bifana bwe bito tugenda kukulimira naba kulie mabega ofuke ekyokulabirako abantu bazze bali mu shukuru betaddemu akasente kaabwe omanyi oyina nnyo ensaalwa naye ku luno ensaalwa yakoze omanyi abantu b'ensaalwa oyo omusajja alina ensaalwa ku myaka egiwandi bwe tukyalina n'ensaalwa at that age ensaalwa ogenda n'okalaba ku nangu nedda balime kufera bantu kubanga ebintu byamuggwako kasita yagenda nadda nga talina kyalina kati awulira obusungu alaba ayabikire kwani naye wayabikidde wakyamu wandigenzi ne wetuliza ku ofisi z'NRM ekya Ddundu yabikira kwabo ND ni gwe toli munnaffe toli muse tola shahada okole tauba eri Allah omenyewe ebigabo byoyogedde wanalooza ine ere bigabo bya sena gama njagala ne bomu zikube mu kanisa ojukira abantu bamuteeka kagundi ne yerwaza rwaza najja nagaba naye mu nsonyi wabata kubanga yagira abatali basi naffe twave ntu kubanga dini sibwe tubwegamba chegambye nti oyo mujiga tayina kyamanyi omuntu omusilamu manya yogere bigambe bifana bwe bityo njagala ambulira ni yali asomeza continue we bwe kale echo cha yegira ne yegira ne kakati wano anti obusilamu aloza anti nebe byagerega abantu bakomone zamu zamu bakoze emikolo gya shukuru tubanyweza bunyweza banete mu tahijja ya mwe abantu bagenda tuwe kuzamu zamu omuntu agaba kakopo katono nywa obagama ntino tap water enzikiza y'abantu gyozanyirako ogama ntina oma Uthumani ne Ali nabala abaddako battabusi bantu abasajja labe yawejja nanga bakyali balamu abakolerera obusiraamu mbwa nti mbweyo temututwalayo ewejja tabatwala mweyo tetubatwala yo gwatayina mukazi ebyo sobolo bimanya ati that age gwatayina mukazi ebyo sobolo bimanya kubango munne wo batazala ati sho bano mukazi abanne bamanya bantu banyinga tebaza gwatayina mukazi eje emyaka go sobolo okogera mbantu mbere tubatwala yo atao gambie okumanya kenyini kae kubendobo ateka gambie ntino emia si, akuritsizing obusiraamu ye yasoma nnyo tetubatwala yo kale fetugamba bilara go gamba bukuzayizinga era kabo jita nyumba ya nabbi ngabo wayogedde neye tugenda kukolimira ku Friday mujuma twao tukisemwe gali abasiraamu bakitegeere ku Friday abantu bali mu shukuru abantu bonna bonna nabi abasajja bambi bayimbe bagamba kapu munywera bakukazamu zamu obagamba tap water lwacho inensalwa okumanya ensaalwa mbi oyagala na kwatira ensaalwa Allah yakutonda isi sitani ee okwatira ensaalwa Allah yakutonda Allah byayogera to bikwatira ensaalwa gumanyire dini hakukamanyiro kitegeza ebya Mariach kale kale koba na yatono ono munnanfusi ono munnanfusi kubanga abantu bagamba labo ne muslimu munnamwa yogedde ah huyo muslimu munnamwe agamba yo tap water agamazi ge bajje makantino zamu za muruko yo tap water koleki atole shahada agende waseka we yenna atole shahada addemo atole shahada buto ekirala yenenyeze nnyo Allah kubanga ayitiriza ajjamenyo nebigamba anti byebyo andi kanenyeza najja namenyo nebigamba ngo nagaba naye ndo zaya badenjaga njaga ato atajinywa. Ani? Aba yajiji. Aliwa. Eje myaka ndoze yabadde njaga. Yasuse obungi. Aino kwene aino kutola shahada. Kyekisoka. Aliwa bweru kati. Ali bweru. Ekyo kubiri. Yenenyeze nnyo. Ekyo kubiri. Adde. Amenyo byayogedde. Mu public. Atereza gamenti no sita pota bana yo zamuzamu abantu gwe bajja naye zamuzamu omuntu abantu bagende makaba babagagga omuntu yetike tap water tebayina maziga tap gwe faruko ekyo kijja
Mutu wa spending a million ya bili mutano. Million ya bili mutano. Tapu water. Atu tapu water. Tulaba mbuno msajyo ya manyira. Bwetu ya koli milio yunga. Umanyika. Tunonya bantu be. Bafuke biyokula bidako. E chidada. Yene nyeze nyo Allah. Kubanga luwe miaka angati jine excuse. Eje miaka jia isi. Mala ya jogera kumu korante jine excuse. Uluwe miaka jituka angatochi ya koli biyo. Olimu bazukuru. Weri jia. Nze siku girango. Okoze katemba munji. Okola chi. Nekubye dini. Ogenda kuchitegera. Nti dini tebajikole ya mkatemba. All right. Nsonga wezi tiyo. Bwezi tiyo. Bwezi tiyo. Seka maliri za tuwe. Sebu barakallahu laka. Nsaballa jalla jalalu wa kujazi khairi. Ya. Okubabu lila kuchitufu. Hey. Omuntu wegende leze vyo yogera. Omuntu vya dini. Nabisa salama. Aine chigamu chiaga. Walama nabasa mize na vote bagala baingirira. Munzikiriza yabwe. Munzikiriza yabwe. Bagamba mutuleke. Mutuleke. Gwe. Otandike. Nabisa. Eraba naye abantu abogera. Eranga oyogede chigamu na nchifu mitirizako. Yep. Museveni nga mumutia. President Museveni nga mumutia. Okudda omujjo ngulula ne kagamo yinzo omujja oyinzo kagamo yinzo ko muyingirire ebyo kiyaye nga mumutia kabaka nga ye mumutia lwachi Allah te yakutonda mujiregerere ndaba buli Museveni kyaleta kye mu defendinga nedda president yagize bwati nedda ne bintu bya Allah omuntu ate obukadde 25 luza bantu bategera bagenda agene makane tap water for years. Chitegeza amisa abada chimayo tap water. Hii chitegeza mukama wa amisi chigundu abada chimayo tap water. Niba ni ataba ntubani nabuti bayambika. Mukama wa alisi walue chintu chogira. Eye nyumba kaba ajizimba Ibrahim. Miaka emeka. Nabi Ibrahim. Nabali Abra. Oyo buli omwamu kakasa. Grandfather of all believers. Bonaba amwe gatirako Ibrahim. Bwagira omwana ono Ismail kubanga bwe walekamukyala we Hajara muddungu tewali kiriwo kati omukyala dukeno oli omwana okusita Ismaila Allah jalla jun najjawa ngagamazala nagamba gagenda kubawo ila qiyami saa ila mpaka qiyami saa abantu bajiba ganyweko mpaka qiyami saa ategwo gamantino eri ku Ibrahim eri omanyimi yake jiriawo. Mitwalo na mitwalo. Mitwalo na mitwalo. Negwe newe siri waza. Kunzikiriza yafe. Kumintuwe ibade. Kumunemi kwa ibade. Alla jalla jelalu wa yogera. Chiagama ambuno. Wechiba anga abantu. Amafuta abantu. Paso wolo kuteka paipu. Nga kutugama mafuta gava Uganda. Nega gena ne bakula paipu. Mpaka mu Amerika. Abantu nga paso wolo chikola. Amazi. Paso wolo kola paipu. Neziva. Ngava mu River Nairo. Ngagasa vinga. Allah tashobola zamu zamu kumubeza yula kiyami saa. Gode kunzikiriza ya abantu. Mbwa abantu nyo bagenze tap water. Tukuleke. Olokubo inechibina choyo gerira. Tuwa agala ofuke chokula bidako. Anti baga mantini olika tuwe ungu. Neka tileo tuwa agala tulabobu labu. Osubulu ukuwa gira statement yeji wallahi. Eji abantu bagena wano nebakuwaga. Bagena nebakuwaga. Olibali tebamuwaga. Ne abantu bagenda ne bakuwaga noza muno ina abantu banji esa weno olanyaliwa olanyaliwa Jacob olanya alinga atabanga nawo ova mu nsi muno ngo ina jola za laina wa kutadde nagama nkutaddawo olanyaliruddawa mugene mwegiragira ne wegiragira mbolo okuboli mukwano gwa gundi okube simu ya gundi neegira bali oli yali namba 3 ne Allah ina we yamute akasira kagwako erana yakirizo mutebire sente nakatize tukwata kuliko saini ye nego gena fuka Allah jakuzika Allah jakuzika si yakwetondera ajakuzika wallahi gwikasajja wallahi ogenda kuchiraba bwe kibanga Allah agenda kere yokukwata abantu bera tusaballa alage ku bantu eno chance yekwedwa mpaka lwakutana. Tusubula kunda kunzikiriza zafe. Tusubula kunda kunzikiriza zafe. Mwegendeze bimwogera. Mwegendeze bimwogera. Nabi sallama yagamba inna la abuda la yatakallam bikalimatin. Omuntu asobola okwogera ekigambo ekyo. Wama yatabayanu fiha. Ngato kirowoozezzaako.
umaze gogera yazillu biha ila nari jahannam abu adama baina li mashariki wal magharibi. Allah nakasuka mulio distance singe mashariki ne magharibi. Statement yeji. Distance singa from magharibi. East to west. East to west. Nota chifumi intiliza kocho yogede. Umara gogera. Bakutende. Bakutende nti gundi ya yogera. Umara gogera. Ononya content. Content umanonyeza mudini. Onsanyo sizanyo. Abubu wangati mbaza njirako. Chitegeza obikolo obigenderede. Oyagalo obikolo obigenderede. Chitegeza obikolo obigenderede. Nga to sere la kupresidenti Museveni. Nga to sere la kujeno Muhoozi. Nga to sere la kufirst lady. Nga to sere la kabaka. Duacho sere la kudini. Kunzikiriza. Duacho sere la jirigan nabi. Duacho sere la ulimbisa Qur'ani. Kati, ogena kufuke chukula bilako. Alright. Barakallahu lakum. Alright. Wetu bade. Insonga wezitio. Weziri. Chiringa muntu, nga yavudde Roma, yavadde mukula magakwe. Gwenomu gambe zo sapuli zolina. Sima hiviri yao, tebite gere kika. Omuntu yo taulida bulunji. Sikuwe chiriseka? Taulida bulunji. Mwavudde, chiringa mwavudde chankwanzi. Heyo noje mwavudde. Museveni yabalimbi. Abalimba bulijjo musajja mulimbi. Mwavudde ayinabye yabagambe n'ebyo. Asobola byogera. Yebo byogera bayinza okulira obulungi. Niwe kibange betosobola bikola yako katemba kakati wano. Okay. Mwebale nyuma badala, bwetu bade tukwatagane next time.